Busoga banange abantu ba Busoga abasomera Busoga abafuna abakyala okuva Busoga abafumbirwa Busoga abali mu Uganda bali kuliya wa Uganda abakola Busoga abakola ku Busoga mikwano gyaife betuwanya nabo betutambula nabo betuyambye ne betuwa ku magezi yona yetuli essira mu Uganda bantu sub region erina abantu abagezi otini Busoga kyeva mubona ni planning authority ya Uganda planning enkulaakulana ya Uganda akeme kwekalamu yayo ekatukiro wa Busoga tukibe Mugalu ofeere otambulanga bweyagala mwide tweyagale bananga Abasoga mwide tuwambe Kololo Independence Ground anti ni ground yefetwe natwe na bana Uganda mwide tujiwambe kono n'olusooka so bakubiriza mwena kandi ndi kubitundu ebyendawulo nga ne wetuwogerera nga nejinda mwami permanent secretary waife wano ona seteno bakuwa enda Busoga Royal Banquet mwami samanya alini kadi nda Busoga Royal Banquet nga nogere nga atyanga ku kitebe kya so mwije kutwala tandonka atabagano gasibera gasula so niyo noide sauka twabale wa mutawuni kuna Majesty house gwe mwakaza kweli amusomesa faida wale nina abantu basibu oido tambule Kampala oba bayole Kampala ngatiba kubona bona kula kadi enda kwide Kampala buli muntu ategere nti otuse Kampala owo kukyalo yokwenda ategera nti otuse mulimu guno buli embaga ya mwene ayenga kwenda bakoba ife tuli amasiga abiri agakole enalye Nadiope eri kuteekateeka yenva n'olwekyo Nadiope mwekubire ku mungalo kidakwogera bingi kuba gano tuli ni vice chairman wange Kibalira Martin Kibalira Kisige najja okutunga kuba bitiramu nga aba press kiki ekiri kujja mu maiso mu Busoga kuba erega ikulu Onalo Lumumba atukobere mulange tukobere kumukobere kujja okumpa omukisa ogwo ow'ekitiibwa Kathikiro wa Busoga Kingdom ababedde mwena abaliwo Issa Abalangira wa Busoga Kingdom n'abakulu mwena abaliwo omugeni waffe omukulu Emmanuel Njuki tukwaniriza ino banange mbaniriza ino omukolo guno gwe tuli ku olwaleero luno n'abeebaza nti mwebali kwidda embaga ya mwenemu n'eriwo ssaawa eno gye tuli kwogera gye tuli kwenda abantu mu Busoga bagisanyukira ino era basanyufu era bali kugiwagira omulanga gwe twongera okuba nti buli omu yeenigire mu mbaga eno abe n'eitu lyataamu awo wenenda okwebaliza abantu mu Busoga bona abagiire nga bata mu mbaga eno eitu batikwire buli omu eitu lye yalita mu mbaga eno n'akuba nti mwebale ino mwebalire irala ababakaali kino n'ekiseera kiweireyo buli oluziba nilukya kilwirawo nenda okwongera okwebaza abakulu ab'ebika otwabaire banaido bamukuŋŋaanya twetema buli omu otoola ti buli omu aye buli kika kulwamukuŋŋaanya yabairewo twasazeewo nti buli kika kidda kuleeta ente kite mu mbaga ya mwenemu waliwo ebika ebyaboneke nga byo byankizo byamaanyi birimu abantu abakoze ennyo byasomesa abaana bakole emirimu egy'obuvunaanyizibwa ebyo byetemye ng'ente 3, 2 kandi n'okusingawo tenda okwaniriza mu ngeri y'endawulo omugeni waife Emmanuel Njuki
akiikirire aba Nile Breweries nga yena alina itu lyeyetiise lyayita okutwandulira lyebaleeteire lyebaleese okuta mu mbaga ya mwenemu sebo tukwaniriza nnyo webale kuyiga banange embaga eri mu giya running giya mu starting giya yavaayo era abanamawulire mwongere okubiriza abantu bayigombere embaga ya mwenemu eno Busoga twenda tubeera embaga enungi eino etayina kulibalala wonawona mu Uganda muno mu biseera eby'omu maiso mwebale kuina mwebale nnyo press conference eno enda okusaba natukana okusaba baba Katukiro obwa Kyabazinga bwa Busoga Minister. Alenga ni kwa mobilization. Omukwa obendi binti. Asitoke masoga mwena n'abagenda Busoga abaleetere enviya mukono. Banange mwebale ino mwebasengera. Naye okira okwebaza ababaikiriza okulera Kyabazinga okukola kuno. Mwebale ino mwebasengera. Honorable Minister, who will put an office to know what was coming. I don't go bazaar. I want to very come. Because where was the one? When I look at it, to rent out of Jinja. Ngana ngire kugana tuko ku corona ngana ngire mu BNT makumyasa aize mukubona okwangu na ngire kubebeka bya Busoga mbi ngane bale kebe kwa kudali Bugembe bunono kumuse asubire chama na town mwana no kobera ente mbale Majesty kwa leo ndio wale kuitaka Mutao sengenge daba lukuni iba leo no aina ndifu na mambo kwa na dina ndio hiyo kana kama mboka ngeta tena ndakuita yangu kote hiyo kwa mbona sala pale kuni Uganda basi wale bajambo kuna wale ndio kwa first kuwa kuwenga kalikuita lugero kujipata Kyabazinga baba Kyabazinga abada mwisa na lugero kuni mukayo wa Jovia Mutesi wana bana balichi wala wala wali batukumira binone bisira kwa kuno lulungi mpaka Kata wa Kyabazinga dafu wako echo mu Busoga mu ngeri ekike kibuzaala ekirijja okumusibula ng'omwa mwabe akike kyo ki ekika kyabaisemu waye ekyo kijja kusibula baba Kyabazinga kuba ne bamaama abaise engubi ne baba emisibula nenga kale Kyabazinga dafu mu Busoga mulira abali Busoga mutakola ki tekanga kwa mugole ndaku muberekera Katukiro omukulu w'ekitaba ajja kubaayo baba Kyabazinga omukole kwe mukole ebikusiibu kwabamaama olunaku lwa ekyo katwala omukisa olwaleero okwandula mwami Njuki Emmanuel kubeera ayendidde nti birungi bingi era bino nenda mukubira mu ngalo ndida kwongera yangu ebyomuzindaalo kuno ayandule ebyo bitwakizaganya aba Nile Breweries kono gyekyo abayisoga mu myaka mingi byebaidde okola kumma ku Kyabazinga
So mwami Njuki okkirizibwa okozesa Oluganda okwedde Busoga okkirizibwa okozesa Oluzungu aye Oluganda lwatukolera okusinga Oluzungu twebaleino nsaba okunsonyiwa okutandika Busoga lukoba kumenya nzikirize okukozesa Oluganda Sabalangira wekitiibwa Kakokero Chairman Organizing Committee wa mbaga ya mwene abali ku kakiiko akatezitezi Honorable Central Government ne Gavumenti ya Busoga mikono gyaffe tukola nabo bannaffe ab'amawulire nsiimye nnyo okubalabako olwaleero nsanyuse nnyo okunkyaza wamu ne bannaffe kulwa Nile Breweries tuzze lwa ssanyu amawulire gatutuukako nga mwenemu agenda kukolera embaga yaffe naffe ne tusalawo nti ngaffe ab'Ebusoga aba Nile Breweries tugendettu so ekituleese leero kwe kulaga entwego lye twetisse Nile Breweries ne Kyabazinga tukolaganye ebbanga ddene okuva lwe twatandikibwawo mu mwaka gwa 1951 business gyetukoze ey'okusogola omwenge amazzi gagabira ddala ku nsolo yakiira era nga bonnalaba emabega wano iya waffe asinga okuba omuganzi mu Uganda wa Nile Breweries tulina ne Nile special tugamba from the source amazzi gabira ddala ku nsulo eyakiira n'olwekyo ekyo tetulina ngeri ki gye tusobola kyebazaamu obwa Kyabazinga n'Obusoga bwonna ate era buli tutunda ssanyu nombaga tutunda mwenge naye nga ffe tutunda ssanyu olwekyo yawali embaga buli bannayuganda lwe bakuŋŋaana obanga bawagira Uganda Greens obanga bawagira Rugby Greens oba nga tutuze ku mbaga ya mwenemu tetusobola kulawo tukimanyi nti no obuwangwa bwaffe n'okubadde nga bwajjawulo ate bwe butugatta obutufuula abantu abamu nga bannayuganda ffe tukakasa nti no eno embaga newankubadde nga ya mwenemu naye ya Uganda yonna ojja kutugatta ate yongere n'okutunda Busoga n'ebyobulambuzi ebiri mu Busoga muno ffe tukakasa nti nno kijja kuba kyakulabirako kyamaanyi nnyo abantu abanaava mu Uganda wamu n'ebweru okujja okukyalira Obusoga balabire ddala obuwangwa bwaffe bwe bubeera mu mbaga eno n'olwekyo ffe nga aba-Nile Breweries tusazeewo kukwata mu nsawo ne tuggyamu obukadde 450 $150 million shillings. Waliwo ensimbi enkalubo zitujja okuwaayo lyangayaba mu ggwanika
Yes, wa chairman Kasente Kalu. Naye tujja kwongerako etwandise broadcasting partnership. Timutulaba amawulire television, radio, amawulire tugenda kukozesa emikutu ebyo byonna gibe nga gyogera ekintu kimu mpaka yamunyamu. Tujja kukwata ebipande byonna ebiri ku kkubo naddala ku makubo agasinga obulungi byetuyita billboards. Byonna tuteekewo ebifaananyi ebirungi bino ate nga tujjaguza olw'embaga eyo. Tuteeseteese okukyusa lunaku olwo tugenda kusobolayo Nile special naye wanjawulo era n'erinnya nga liriko Inhebantu ne Inhebantu. Era buli anaaba kukanga olwo special Nile special bw'anaajja okunywako olwo. Tugenda kuteekawo ebbaala oba ebinywere ebyessanyu 12 buli ekika bwe kinaakuŋŋaanira essaza. Yes, buli ssaza we kinaakuŋŋaanira. Waliwo abajja okubeera Bugembe wali Majesty, naye ate kimanyi nti nno waliwo n'amalala abajja okusalawo okubuliza ku ssaza. Abo nabo tujja bateekateeka bulungi era tujja baleetera essanyu erimala n'abeera Bugembe wali, naye tujja muwa ekirabo ekyenjawulo. Si kirabo kya ssanyu lyokka, naye tulina tuteeseteese ekkulu etujja okuba nga batusibye bulungi, omuntu alwewo ng'ayogera ku mbaga eno olw'ebirabo ebyo tugenda okuleeta. N'olwekyo byanaaba jangu ng'olindirira kirina kyojja okufuna ku olwo oli awo, naye ate olina nekyojja okutwalira ewaka. Ne tubogedde ku dina inaabaayo nga 27 Ekkololo, eyo naye tujja kubaayo era mujja kutulaba, tujja kujja nettu. N'olwekyo ebyo byonna bwe tubikuŋŋaanyiza ne tubisiba wamu nettu eryo ery'obukadde 45. Official drink. Ebyo okuba ku lunaku olwo ate okuba official tutabagana n'esatu omukolo guno ajja kuba nayo special Nile Breweries new products daibwe tulikola emikolo egyo tulikola taking a note of that. So abannamawulire nakusaba tulijjamu ndasaba head wa media ojoininge amawulire twire tweyanziza nga tukali wano waliwo abaali bali kwebuuza mpere 3 star 165 star 3 waniga yes 9 hash aka munyenye bwenda ofuna namba ya Honorable Lumumba
kusaba kodi okujja mu namba eyo onige 43 baba nga oliwo Saabalangira obwa Kyabazinga bwa Busoga eyo otuuse okwebaza kweffe kulwa abalangira mbagere mbagere abalangira ife tuliwo kubugumbiriza otuuse okwebaza eri banaife beebeisano banatimira mukoba motoka musanga mki amali kunonya ki era ofubono ndowooza obubaka obufu kimwebagaino webalira irala Busoga okwisanya n'amaani. Lisa Luli, no one.